nze kabaka ogaana okuyita Museveni n'agenderako n'abagereka n'atalabe kati ate mayiga tabala ate agenze mu Amerika kusangayo n'abagereka yeba owenjo valinye ku ttafaali yeba omwana talowooza kyogamba maama n'abagereka ali mu Amerika naawe gyolaga ssebo ogenda okuwummulako omwana oyo talina magezi mu mutwe yandibadde tawummula kati togenda mu Amerika mukazi gyali olwobeera ludda nga babimumunya dda era ogenda mu Amerika togenda mu Amerika ewali gundi gamba buulize nga bulijjo tubaleetera mukadde waffe tamale mirundi n'olwaleero tuzze tulabe engeri gye tubaweerezaamu atunyonnyola ebyaliwo ebiriwo n'ebyo ebiribaawo ate era n'okutubuulira embeera nga bweyimiridde mu ggwanga lino mukulu tamale ssebo tusanyusa okulaba abantu baffe bali eyo batunuulira ensi ebasobedde ate batya ekibasobedde kiki bagamba nti n'ebigambo byonna bibasabudde gavumenti ebasobedde emmengo katikkiro naye yadduse n'agamba mbu agenze kuwummulamwako ye ebigambo by'abantu anti kulemerako ensi yonna netabanguka ankubuulire kulemerako omanyi mmwe bagenda ne bakugamba yes nabagamba nti embeera yeetekesaawo ekintu tewali kintu kibeera fixed kibeerawo mbeera yekireeta nti edda baagambanga nti abakazi tebayingira mu magye omukazi ajja kunyeenya akabina abatabule omukazi bajjamu kubeesasaaleekaane naye bwe baatuuka ekiseera ne bagamba nti no amagye tegakyamala oba abakazi bajja bajje eyo saudi ani abakazi babadde tebavuga mumotoka tebeetaba mu kulonda beebikkirira kyengeri zikoze eki zize era ffe mu buganda tulina abasajja babiri semakula ow'ekitalo ne semakula mulumba semakula ow'ekitalo yagamba nti abakazi abambala empale endabada bawa omusolo ng'abasajja nga tebaali tebakkiriza abakazi kwambala mpale mu Amerika abakazi batandika okulonda mu 1924 edda tebalonda mumwagala musajja mulungi temumanyi policies so kyenkoa changes kakati bano bagamba nti kabaka takubwa ddamula embeera ezzeewo tekyasobesa mayiga okubeerawo kubeerawo agirekere katikkiri waagende ddamula agiteekewo simanyi nti mayiga yasoba nkataba saapolo kaggwa abaganda bamukoowa era weyavaako yawandiika ekitabo lwaki katisikiro yawummula defending himself waliwo omusajja nga muyita nani ya sentongo yavuma kaggwa mumalawo kaggwa n'agula n'ekyuma print press ekigula mu Lebanese n'akuba ebitabo 7 eby'ekika ky'ensenene nga bamugamba nti musogo manyi omuganda bwakukyawa nani ya sentongo yavuma kaggwa yayina olupapula lw'enjuba ebireesi ne lukubirwa ne Kenya naye nga kaggwa tamanyi nti bazungu be bamuvuma nsemukoyi olusa lwe yakwata kaggwa namuteekako omusango okukwata omukazi ananiya sentongo gwe bateekako omusango nga katikkiro yayina omusonyiwa abantu bwe bakukoowa taaki oluvaakukintu setting a president nabagamba ti papa emeritus tubadde tuti mu kereziya tabeerangamu wali papa afiirako amala kufa naye ono lizinga yadduka naga nti mpulira obulamu tebukyasobola nakivaamu waliwo omusajja yamudusanga emisinde yakolaki yaga nti obubbi obuli mu Vatican buyitirivu papa baagala kumutta naavaako abantu bakukoowa nabagamba nti kabaka wa Saudi yavuddeko naleeta crown prince gundi e Spain yavaako ono queen wa Bungereza yali tayagala Charles naye abaana bwe bategeera nti nyabwe batamutte nategeera nti obwakabaka bwembuwa abazzukulu buwedde kambuwe waakiri ono nze kaŋŋende mbyetegule kandekawo Charles ate babangereza ku bwakabaka bwe bakufunamu ssente olaba Charles akyalina scandals nedda kakati kyenkugamba ti mu bintu by'ensi byonna situation yekudikitatingira what to do katikkiro abantu bamukozesa bamukooye n'abagereka yeeyisizza nga muzungu
wamulebe kogenda ngalaba ba okulamula bawe sina kyulira awandika bitabo yeje kusubula uyu nindi bamuchawa abantu waliwo omukyala nze nabeera ne Kabaka waliwo omuwala bali bamuyita Dr. Sozi Kabaka gwe yali agenda okuwasa Dr. Sozi naganza ebisobola ebyomu Paris ebyomumbiri sibisobola uyu omukazi nabagereka yita bisobola mulwana yamuleeta wano kwogera mwoleso gw'amakolero namulaba nga naye agala kubbira mulwana ate mulwana sente zemmotoka teyazibba anti mulwana yali akulya Buganda Land Board kakati Land Board ne bagenda bakola ki ne balizinga ettaka lya Kasubi gundi shero wana wali rubisi ezimbeo petrol station nzijukira milioni bibiri lukaga hey. Katikiro semwogere mulwana ne yegata n'abalangira na bawabira Kabaka nje ttaka tetulikiriza genda nga talina gyazijja mulwana yafiirwa naye mulwana agenda okufa nga Kabaka azimuddiriza naye mulwana nayagala yeesasule nze naba olutalo olw'emmengo olutalo omwenge olwo temwalusekera olw'embaga kakati olutalo lw'embaga lwali bwe luti nti wava munno yabaleetera poropozo nti Benz eyagala obbawo emmotoka Kabaka mwana awasiza Benz kampuni ya Benz wava gundi mulwana nga ayagala kulya sente wava muno yali akakiiko ka transport bulukooti mulwana bwe yawadde sente ne bugambu Benz nyimpi omugole mumpi tajja kulabika kubodda ngaani omumpi nabagereka nga mukazi muwanvu yanti yenkubuulira mulwana yabuwa sente kakati mulwana ayagala agenda gulaki emmotoka Lexus aliyeko sente ne wava muno naye n'amukuba mulwana ajijjawa ajijjentebe ajitusa mu lubiri ebbanda ab'embogo ne baganda kajirinyiemu tetugikwata olwali tuse abembogatunga nabo baali babulabe nyo anti kusente kusente nze wava muno yampa pologulamu buli wakusatu kukubaba emmeeme ku WBS nga diiru ye bajiti kubanga bekyebatamanyi nti wabaawo diiru ng'eyo emmengo n'otasobola kukirinki nga diiru na mmengo franchise ya Benz bagikugjako yomulwana yaliolowoleza mukubba tamaze kutegeera interest zani z'abaana abasajja zawava muno tiwava muno okumugaana Benz kakati bane mulwana bw'amala okubba sente ne bagamba wava muno mbu kale anaagitambuliranga munawanvuwa olwo nawanvuwa oli bali baali baagala beera baagifiirwa ate Kabaka zombi teyaziwasizaamu zombi yazirekawo ab'embogo baagaana bebeetikka Kabaka mulwana naadiba nayo mulwana naadiba nayo nezina amazina agatta omuntu mulwana yadiba nayo nga kyamukola saabasajja Kabaka yawasiza mu mmotoka ya labi mulondo yewasizaamu mulwana ke yali yakasesema nga kyamukola somebody must have an interest n'okitegeera nti because mulwana kudugo tuwava muno namwana nange nnanye interest abasajja bano balya miliyoni zange lukaaga nange njagala zifunira wano naye nange interest yange franchise yange eri ati disitulikiti namunyonyola kubanga franchise yo kitegeeza nti gwe representative wa Benz buli wabaawo kyobalaba nti Mbabazi yagula emmotoka zino ezo sipiika zizoze Mbabazi yagula emmotoka nga ziri expensive nnyo Mercedes Benz kati kampuni ya Benz eba erina engeri gyekukolamu bano eya sipiika neya deputy sipiika tebazigula mu Benz bazigula mu kibanda tuba tetufiirwa ng'eggwanga bo bakola ddiiru kakati kyembadde nkugamba nti if we want to solve a problem create a contradiction nagaana abaana bano okwogera nabo siryogera namuko banjabuwaziza n'agenda buli wantu wonna ne Museveni namba yadde ekikumi mbunju sijja kwogera naye siryogerako naye nagende waffe mu nsozi ne nsaba alimala kututegula kituufu ajja kuzaawo buli kyonoonyo kyonna nakano n'olutwerwako katta omwana wange bo batuyita byakuzanya kubanga babuli ebyaffe eby'omunsozi si byabalokole bakuwa ennaku kumi n'ezi kumi na nnya olyogera naye nti siryogerako naye osobola okumala emyaka mwenda nti ye omutego gulume namugamba nti
ukatira mandwandi nyeshe ndiye ngicho kulimula. This man must go home as a district ESL. I'll fight this man until the last drop of my ESL. Erishi mirundi yatuke on nangu ngunda ningi ndaba kupeba kumaliwa bakpere dala abana 15 kampuni ndaba zatu labali ruddawo nzako ani amwe nakishiyo kanu kata abantu kabatunda ko ndimulani aka kuzunzudu twa kuzunzudu olutwe musebe yo jakunzi sente ko musebe ne bwana nyigirizo kwenkana wa ne badango linga sente shiri kwalakana kwa namukodomiwe echi wa kigana amuteri atetira kigana umutego bwikutegeza gwachi kuba umutego temunsampe wemu temutula mulumu emu twemwe kwata mungalo kasa kweze emyaka 9 bwakufu empalane bwifuse mutego ebekuze ebekuze ateba nabanyako tese babita byakuzanya nkwato yo mulenzi mungalo sifa one of us die ofa mulenzi nyude ku family yange najini yamu najini leti imu pay kati ya lese ebyuma nabireta Nazara we amukiriza abere nazo jama mbu mujama ati nazi jama nzezo na badde mbalaba ku machanga abitesinga ba no bikuba chifaru na bikuba generali generali chifaru nako omenye gembe libaita chifaru amanyi geri owange ndi ulira mbu tiri kubamba oko liwe ne liwe ne nyambo nabakazi libakwata chichi chifaru akwata nabakazi ngali yabulabe nyu yabulabe nyu ne libibeka ko yes ne bori tuma mu banko ku jenshi chifaru generali chifaru Ye mpendu za agenda wala. Chifaru nga mtu mie bungezo kutiru mtu wa mtu. Haya anti agenda mnyonyi nga yamba denga kubu. Bwe chifaru mfuni ya tikiti yenyo. Hatula mnyonyi ngo mtu. Katunda wanga. Chifaru. Eriye jembe libaita chifaru. Okumenya mini ya limugezi. Tadira chifaru mekanaji regimenti. Yali lina. Yakulata? Baada kusheshinja amanyi mu Uganda bajitanga chifaru mekanaji regiment yajamu amini yatuma mweryo jembe chifaru wali wenkambi bajitanga chifaru chifaru mekanaji regiment amini yategera abaganda chifaru chifaru agenze nabi baku kuno ndinkuru nakarabye no rufuru wako no bu Pakistan atibye nakubigenda kufuru mbo bakoze jama mama nzikiriza jama zonono zikubye baka Not what I sent to Zamunu for time. Let me take this man's money for my activities. A rich man went to Kunsi, Gobolia. Museveni was a billionaire Zimb. Sija Kutes and I'm calling. He has to pay through the nose. In Chiwuli, I jacute Gulabutegu Zomunzo. But when you take the cage, mother, Mana Wamun, Nakolemia Kakumidena, no Mugabanga Mubiwanko, Omakazu Bakuba Maguru, Nevam Kuba Maguru, Menafuma Facet, Akasaja Kanaka. Bari bakovena nakuta bantu Museveni yabajayo why sisi ne baba kulayo kagulukire yakuza naza musango choko kumunya abunyi kitofu atese bije kupa ku internet njembe menya magezi ka bagala ntule na ye ehe bashumiriye sagala kwa minisa bwa Museveni sagala mulimo sabifu na mu wali wabufumbo obukutamisa obufumbo obulala nogamba kwa ye Museveni yantamisa ka payment endala ne weyombekera ninda ziri twaula Umwaka kwa biri muka ya ziri tuwaula. Nkubi bila biri muka waga? Yes, zireyo. Mukaluru. Amiri ya yamburiza wa, amiri ya liswa itani. Yansanga nkute kuba ligenda Yerusalemu. Na katinjireyo amiri ya weyazi. Na kutuwala mugeyena. Na tuwala mugeyena. State house singa geyena uvubi. Iyei. Umutu wa iseko mstate house. Nevamu niyamu. Maniatania. Nakataso makania. Nakatundaka sumbo sakania. No mukadena hivi. Yamele debyo ya munyuma ne yani. Niyevuze itamali ujja kunzita. Eh? Ne yamele debyo mvi munyuma aniyo. Ataso me koma mupitu. Na yaku niyamu. Gumugezo wa masters. Oh. Amiri amukazi. Amiri amwekola. Era bakazi bange babuli ekirunga. Amiri. Bakulira ngo. Mukolimira. Nemmanga akolima. Nemmanga yanga inti baveko. Umana ngo mugeze kwesufinye mukana kubanga musufi yati ya mukodumi we nakufule ichidoli naba abwe bali bani yamu naba abwe bali muni yamu chogama na naba bali bani yamu ndibadima nyinti okunga kuoli yekwa muko wichi na meri ya na yo okunga ye yantu wala yu omukoya aliko omukoya wa ishi yeba mduwani lila naba kula ishi ama zoku abane nkumi nyambi tante wala vika abani ya kuunze na kendi wafu mwusozi ni nkulima obama sebe ni akula ichi oba akula ichi kuyi internet bija kusigara koo Nzina firwa da. Ndemasa ni mpato wa minister.
disappointment ba ngutu cha inakalunji kumwagalamu kakati kankubuze emyaka giweddeyo kitufu omusajja nakulawa emyaka 10 yejishe amaze okulawa nakulete gwaletto aba kusse ejjogo lyo yulanisha ku bantu nebania tujja kunyebwa mtu komeyo batu niemu nze nagee kitegeza mu 7 yakulawa kankubuli umukufu ayagala kuyamba mukodumiru ati anyumu walawo kati na mu 7 yerabira nange mange na yakaba nange asimbye omutwe muttaka nange mange ashiba abashibide omutwe muttaka omwana wangu omugezi bwati bamuniyamu ne bamunyalamu natampayo kantu nakamu amanange yali omugaggo omukono amuniyamu na amunyalamu guno kugwera mu nsozi kale kakati ogwomuko gujja kugwera mu nsozi kakati mayega uchabania kuluno yaniye wabi ajja kutegula Nchia yono nye jakizao. Okay. Aja kubwe vigenge mnyuma. Aja, nekarubindi jizo mune mila kumasa. Uyo msaji umulaba uyo. Nye tinguli mkambu. Ejoko lidi aina. Unakuwa liyeba kakarubindi nezi mune mila ku. Mnazija kwa nezi wako. Basa la umubira dala. Bambe, bambira dala. Bate gere. Tiyokunye kubantu chibi. Kari. Nusija kugira na hii. Kari. Atuponya abonyeza. Nage na gasiba sente buli wa mkaka uwe. Nchukwa nakano akata abantu kuno kumusuga makanuka ankamazi kuno mungusuga mamatako bagala balete byumira badembate kakati tubali tuchali kuchakati kilo ngogama tino abantu bakowa ogenda no bavina yes na ye baganda bakoyi ari chenkubolira wete gule yes choli deko chikoze ichi chimala chimala abantu bebako ansibirwa bamuta ii neo gantoza kabaka taku wadamula gama nti olimu lwaddu jirekere gundi kawasi katinga byajirekede nsibirwa na gama ngenze kuumwa yes ni aba mwana angete wesibanga ku kintu kya abantu kabaka tazanyirwako nze kabaka ogano kuyita mu 7 na agenderako na abagereka natarabe kati atema yikata bala atake nze mu America kusanga yo na abagereka Yeba. Uwenjo valinye kutafali. Yeba. Umwana taluhoza. Chokama mama nabagiri kalimu Amerika. Anawejolaka. Nawejolaka sebu. Ugeno kuumulako. Umwana itainama gezi mutu. I want to tell you. Yandi badita umulaka. Togenda mu Amerika mkazi jari. Hii, uluvela luda. Ngababi mumunyada. Eroge na muamerika. Hato gena muamerika. Ewali kundi, kamba polisi. Neyeze na soma. Kubujuzi wabuli mseta usa obunuka. Obunuka nga. Obubanuka nemu nyuma zaabu. Uli ali mseta usa nyuma zimu nuka. Obujuzi wumu nuka. Obujuzi. Obunukirata obunuka. Tewali ya alisobo deyo. You must know. Abujuzi wano. Ngabania. Abakole dima msasula nagisi. Bano mkoni ya mune wakanyuga kwa jiriketi yoko. Hago, bobe bakoza obulu njikuwe koma u. Kumatu kuniemu, kumatu kungiri. Umukao mkombe ne matansi. Akoze obulu njinyo. Abana babu tasoma, nachi. Mwana watata. Nefo tumara. Nti derevo mugezi. Why? Mufamu chalo, nti. Neoma nye mzee nti ya matoke tufundeke rukaya. Katimukoze mutia. Ye mama agenze mu hoteli agenze kuweba kati nange mfinye mu rumu. Rumu? Gwo gamba nti nze ndi ku polisi nsuje mu motoka yange. N'omusajja ayinza okugivuga ekiro. If you don't have common sense, Mayiga, nabe nabuulidde. Nadde njogera mu baana bange ne mbaga, do you know? To advise somebody is easy, but you cannot advise yourself. Yes. Never to watu wandi kapitabo. You cannot edit your book. Ato sobola. Okunyango chikwa domulala. Kwa mistake ito jiraba. Uliyo mulala ya alabachi. Ya jiraba. Uito kolo mtu kwa maudia ni guita kubantu kumi. Nga mufugu limu grammatic error. Yes. Chitufu choyo gira. Yes. Kakati gwe. Kujukunzi. Nzina kwenda munso zine wafe mwenzo yo vujozo bane 10 nyama bitante wampa ko ku 10 ani amunze ndisha oni the record ya ndoko ndiyo kufu kutoka mu nyuma mvunyuzi likufu kutoka mu nyuma oja kubwe bigenge ne mu nyuma paka ngo tegu dengo zawe byange byononje teri kutegera kanibwana katugundi yete ye wa magezi anti chenkubulira
nti ate waliwo ekintu kyolaba bakuga nti omukazi anaakussa omulabamu kyomulabamu nga taviikako era omuganda akugamba nti atava ku mulungi afa akolaki abunga Therefore, you cannot abandon a very beautiful woman. You will end up fighting with other men. Kationa mukuru. Yabuli kasera roza kusokola bantu. Atabulidwa kyalia. Buli ebyoma byo nababireta basokola bantu. Musabali yabigana mukozi yabiga. Ye bamuloga afirawo. Abantu bajja mukubira kusokola bantu. Ili mando zo munsozi. Kano kutoma ni kwa kwaji. Kalemedde okusokola abantu naye njakati kumulambo bekasokodde nedokisa kajune kuma kibuga nkakakiti nolufeno jaketi somulambo nakaga nti embazi ejja kuva mubiri eka kubentu ejasi kalina kufa ba permanent madness ngonkolako otya gundi nti twamukolako tepu ngavuma fasiji okumanya Museveni naye alimba Museveni oba ategedde yes. Oba Museveni ategedde byali bya bulimba nkoledde ki tewali aniikinga kino ku mukoddomi we eyanjoga ye tumale kutuula sijja kutuula naye obwavu tubumanyidde ndya mukene ku Christmas nampombe ngenda mu kalulu ziri twawula wabiri abiri mu mukaaga mbakoledde mukene akuwomera ne mukozi tampadde kikumi ne mukozi neeta kuwadde okaaga bo balowooza ne sali balowooza mbumala kutuula ne mukoddomi waabwe ekitagenda kubeerayo mukoddomi waabwe akwatiddwako foosi ndala bamunsozi ajja kutiigula galubindi ziyinza omulimira ku maaso manye abanyankole bano babaddetebayitaddeomuteringiwo emandwa yaffe nakugamba ntya sijja kugendawa kasangati omwana tebamutadde naye omwana njagenda omulamuzi munyonyole nti nkoti muteekemu abalubaali nga baseesa oyo omwana byayina nze bwemba sinza ensumbye yasumba era si yabavuma omwana tasobola kuvuma mulamuzi nasseeti atoni uli omukambwe amuliko yali ayinza okukwata omulamuzi namuba kukisenge namuttirako omwana ga yali akambo wadmandwa nabagambye nti Museveni yayita abasawo abaganda njagala abayite tukume ekyoti muliogubumbuke ogwenkoma nguzanyiremu nguzikize kiki nywe ebidomola byagundi byomwenge bisatu kutukutukutukutu mulaba amaanyi getuyina naye mukulu tamale emandwa lweri kwegaana nga bakuletedde ebidomola byomubisi bisatu waliwo omusajja abonyabonya mukulu wange mu Cameroon nemugambye mutwaye ku njegere ngaagudde edda lutakkiriza mukulu otakkiriza lwaki bana abantu tebaagala kutta nzimbagamba nti nyingirewo oyo omwana teyavuma mulamuzi mu kkooti bwanyiiga bwatyo bwabeera oli nenyini yamuli ku mutwe ngaakolaki ngaalinnya okumanya nze ebyange bintu byamaanyi nnyo nina omwana mu kyalo nga yina kyayagala okungamba talinnya mmotoka abeekalize kusaawa 12 kubigere kusaawa enyanga alikuwaka kubigere abasigali bagamba muzeeyi yika azimu azimu wanaani iyo mutoto wangu lwaki talinnya mmotoka ate nga aweesa omwana talinnya mmotoka takubira na simu avayo ku 12 nayingira Kampala essaawa 4 era yakugamba talinnya ku ttaka ayina omukazi omuwanvu bwe batambula baba waggulu bwe bati taliiko ekizibu ate kizibu ki bwe bukambwe bwabyo omukobi yeyatabaala ayina ekkanisa nenkufu ate ebintu byaffe ebyo bikuba ayina ekkanisa okumumalawo bikuba ayina ekkanisa nezabasungu kankubulire kifalo oyo obujozi bwe bwalina obumanyi kifalo ayinza okukeera ku makya nayingira ekkanisayo nagipumamu omuwumbo ogunene ogulinga ekiswa nga gulinga gwa nvubu babuuza abantu nti togala nga wonyumba nosangamu omuwumbo omunene bweguti ekkanisa kifalo giri amulayisi nani era ddala kwalutaali yenyini wali awali emmeze entukuvu kifalo mukambwe ennyo kiki kakati kyenkugamba nti ffe twaddira ebintu omusajja omu yaani yakuggwanga tewali mulala omusajja yaani yakuggwanga mukoddomi wa Museveni nti imagine abamerika Museveni yasaba agowa agowa namuwa mukoddomi we agowa omukobe yafunye ebizibu agowa yenna yafudde yenna bamutuggyeko just because of which one person bamubulakalisinga mu amerika
Yetaba namuteka ku sanctions hizi. Agoa yalinga oba kampuni oba chi ngali wabagula ba buli munyo inokuvera buli munyo emwanja should the bay buli chimwe nachi should the bay kati ye Kenya era yatabula yo ye choka yali mukwe kala kasa ne kizunza lutwe anti ba wamba luto eh no yugundi ugogambi owawa ne maukota ah ni ene bebokizira embassy yafe chichi onugundi nsibambi anti nsibambi abade kone kizunza lutwe abade kone forex bureau anti bebade bafuga luto eh abe Kenya ne babategeera sikuwa kwa chagundi yafe umukuru umwana yaleta nenzo kuvale yerega munze sisonywa ya ankubye emyaka 10 abana bange tebashomye tebaje era abana bange nabaga ndi mwapata muri kushuwa dilo mujya gende walu abo gabana babani yenga munga toilet be wabugo abana balu abugo baje kunye mubanga batashomye ati na abatu walawa toina wakubatuwa baje gende baba kombe munyuma bakombe munyuma bakombe munyuma kakati bali tuchali kuchakati kilo wa 40 anti katikiro nkugambi lekulira your solution iyo kwa ngakati ruto cha ino kola government of national unity akole government ye chinta buli kubanga nega chagua ni yamvudimu akole government ye chipoli kati yes government of national unity tosobola kuwangula layira ku mitwala aga abiri tikishoboka gona mama jeka Kenya kakuba abantu ba police echatu kakubali chebachimanyi mubiri musambu okutwala uhuru ne ruto ehego bapo na naishi ono yo mukoye ba mukula yo chafania na nyara nakano bakagula yo nwatufirwa ko kasha abantu nakaye kwenu kama tansi mu matansi mu matansi musebe yabagula yo yabasasulya yo sente went back to killing people millions nababa kanno yume richimiru kasha jayite emyaka 9 yali aloza mba jakunia erichimiru ndize ni what about erichi buli kamuko na wichono kola cho na ebikubia byuma byo bichegede falwa zina abikuba ku ni kali na kala byinge ntoya kale buit bali ngegozobanye bali siti muinda ligulu nebamwo musaje mitwali ja dollage nabaganti biwede kumaja chifalu nabitomera ba ba nibikuwa tu umulizo mulebyo jogo limu bedemu kulune jogo ne limu kana itoko tumirundi huka ntoko tewali tola inza kutoka tewali aje wange nayogera kulinyalio upira wese simutwe mutu wonyabo nyezanyu family yanga bana ni batashoma nakola chimu 7 kuba mukodemu ya zemishango ayina kujini ya munzeru wampaka ne mu 7 ngaya kuchawa nyo ah atye muwalewe baze nichokoli nejo naye umuntu omukuru kwa kona mikwano ate ya mulimba cyashobora kuba president ya mulimbira wapi oyo umenyeka mbabuli politics alinga matatu muhozi ye 10 yes nagwayo umaje kutaba abantu abantu 15 bayishije makampuni go bali kamugwo kalia bali kamugwo kalia katika tubuze ani ya muwo president ani munda bakata ko bani demo cyabazingo muni edeko bali muntu ye no muni edeko ogenje bokete yo bani demo aniyaku beyaka niyamu ne ye yo bata ndiye niyamu batono kusinga beyaka niyamu yo mukuru acha kuliko yeye nga ye oyo go rwanisa ani ewo mukodomi andi nkugayenti mukodomi we ya acha kuliko acha kulwanisera yanti yale woza kati yeshibye sente wona siri ogero kona awi murenze kwesiri nzabiriro siba sente zani wale se byuma nokolaje ngenda musozi nenkuma akasana ateka kati dole mitwali ichi etano zimu sente meka zematuka mwanyabiri na tondo ninge nanku makashana ka miaka 20 nemfuwa mwenu gundi eno ke mishango ya mitwe 19 ke mishango ina mitwe 11 ujifuwa kunami nokuba kutako nokuba kunyuma nayo kwere nasirana eh gukwate si yunganka nyu aje ya mitwe 13 bajifuwa sa mwenda kwachiro ujifuwa mwenda kwachiro ngoli bwerere okuba kunyuma gundi kwe sirana ngenyumeno buliwo bera bakutule ko ngenyumeno enyuma ya sirana itya kina sirinyuma parame nyuma ino ruda itya batula ko ntule nyuma era baswahili bakugamba ndimata kombiri hakuna msituni ateta ko lina je risula lya kono bali ya dio bali bali ya wa msensus tubaina bali balira
Mukulu mirundo ine bigambo. Tebali wala. Lyawa. Okujja konga lyegasi. Ngo litunze. Nde nkubulira de gamba. Nti bano olwobu bibwabwe. If you were landlocked country, you in ensi in a democracy in Kenya, you cannot rely on an individual president. What if a hostile regime takes power in Kenya? Now, what was the opposite? Yes. Nti erana baganti luto of George Bumwe, ngabo munia wano, mamuto ni yako, bumunia nekuba kulembeza abalala. Lwaki mwetemuanga na mikwana. Kati luto chichi ya pondo seye. Anti kenkubolea, taina wawunira. Abasajja bakayi. Abasajja ba anti gwe kyo dira. Nabaga anti mukazi w'obwanoba kumacha munono olweggulu. Kubanga bwalwayo. Nalaba kuwaluka ganti ate mayinja ali wala. Soko labe kugonde ubabiri abamanyi. Kenzo kenzo. Ate gundi namatovu ne bawo. Abata chavudde. Ngabanyumirwa. Yes. If you are going to bring back your wife do it immediately. Ngatanda bakulu. Kati nabalonzi bwe bali. Abantu katiba ina headless revolution ntibo naba twi ntwana gwendo bwichijwa mukani yedda kubiri mun omukona abani nani akwa hypirid kata ka backwards yawa nakabiba 5 billion tutako kada ka bear knuckles ebizwe biri mu parliament ani yebeta mukodomiwe oyani ku Antonio atisha ni akubashiru ani yakufe paka lwe ani yakumandwa mzaja ku mendekera baguita munyango mze aja ku mendekera wiyani yani wabi kuruno yoni yovinu galubi ndizi zija mulemera kumasa azinabe zigani ne kakati kakati nkubuli yankuga nti abala PF bagende Rwanda yes baso kakusaba Gabriel man tuwe passports oriko gona izi tuli bachi tuli banyarwanda banyarwanda na bagana nti emuruwero Rwanda umenyeti ka gundi Gabriel man yateka kaba amajika yikwande nyota yagatikira kinyota era Rwejema yamwaniza ku kisaawe era ye yamuteka ko ba major general. Yes. Fred Rwejema. Nagende Ruwero. Ekisene ne kigwe motoka ya Byalimana. Yagere Ruwero Museveni nga amulaga. Ekiva mu rusha lwobuye. Rwanda yatu enkumbi enkumbi yesi. Enkumbi satu. Nga Museveni gambo di family vere ne enkumbi. Era nze nkubulira. Byalimana yampita kwa mahoro hotel. Yes. Nangandi president wali bwali. Akuwa mukono guno nga guno kukute pistol mugongo agenda kutta kubanga Byalimana yali amanyiti mukwano ate Byalimana yakiriza kabaka okuyite ewe namuwa sitroni ya Bafaransa yamuleta mu lutalo nga bali ne nagenda etaku eroyo gundi na tulibali ba muse bali mukuya kapuni yawandika kapapula na kabaka mujama yabaganda batu isabu bine dulio bali ba mukubya kapuni akakati akapapula ba kafuna akati ba kafuna baka mujako kabaka ba kafuna kadde je kavudde Nekatele goyo musazi. Yakola ripoti ku New Vision. Sente zonna. Umwana zeba zituwala mkampaini ya mbaba. Chinobe ya katunda. Chinobe. Ya katunda atinga minister. Katika musazi agendo kala banga. Baka tade. Ripoti yako zoku yamba New Vision. Baji tade kugundi. Mwenyeti katika musazi. Ya parking ya motoka ku New Vision. Na atakisanga hu. Nga baji tute. Baji tute. Kwa shenga muvi. Nye nirigam. Kwa shenga ya nirigam. Kabusenga yanneregam. Kabusenga namugamba wankuba mawulire n'otunda miliyoni 10. Kabusenga je kuzireza. Ninga tachazirina. Nkugambi alitunda famu ye. Ati siza agala kati. Nzakala simeka buli obaba anabe. We bali nzika zikanyikwe. Bintu akashwejwe ku kafe shiro nkonga tikaina na stocks. Bakuzike nazo. Njakala kumpanishinga zikuleka buli. Ngate nyimiride bwenu. Sizagala kati. Njokana kwa busingo baba nabi. Bali zili. Ate kirwa mbagamba. Nalweisho lwafa. Bajja kumuzika. Kaburi yeja kumalea emyezi mukaga ngitunzu mukamuliza. Mutegere kumwokedde kunzi. Aba joza nalaba nalweisho. Avuma fascinated. Avuma ne tumwebaze yani. Nalweisho. Bantu bamaze okulya sentania. Ekiganda kiri au kitu dawo ngomugu. Kaburi atina luisha ajja kuziba amaso. Ngatanafa. Atawa angalinga muzibe. Ngaba yali yako sente mbese. Bam kubateke nangu. Bateke nangu. Buli omwamu kubateke. Nino mubwe ngene babu nyaba nyaba bayita bakuzanya. Yawedde. Akatambi katandi kabutandi. Katandi kabutandi. Ntukuli nandi bafumule munyuma. Munyuma zaabwe. Teri yakola pulani yonna. Omuntu akuwayirize ekirala. Ndine wafumye fasiri naje ngakatambi.
Amelia weyanzia kulubada izalwe gulu. Odayo mpola mpola. Osotoka. Nina aba antwe milioni ya abiri mukaga mlete dola chikumi chikumi. Lewe tawangu lakana. Obo maze. Nyinga, mwuzi jemo bujozi munu. Obolu berera. Oboku ni amu. Naba naba angenebata soma. Omasaje ya soma. Master's degree. Omukaza muhisivu. Tinja kubera chidoli chiamu konga achini hapa. Condition. Aba antwe nivana sonde mituwaru kumi kumi. Yes. Ila zimala. Fibada. Fibada. Sida mbasa jabana. Kakati. Banye umukwani yetukena gisi. Bobalo oza munja kuogera naye. Emotoka yawe na basirikalo no bagadde. Emotoka sinema. Na family yange na ajinyigiriza. Naboni bazinyima. Kubala oza mukwani. Na family yote bazikwampa. Abanjigiriza baje ko bicyo cyo. Eh. Ejo ko kodi kufumu kwa nyuma murenzi gwe. Whoever is telling you that if you suffocate me, you suffocate me to steal me to talk to you, it will not happen. Eh? I will go home and they dig Peter Trinis. Museveni should know it, His Excellency. If he is linking money, dangling money, to talking to his son-in-law, it will not happen. When the worst comes to the worst, I will go home and dig graves. Nje kusema zikabuli. Kuchalo. Nje siba dide, kuda mukoni yamu. Kubanga baba bakola gundi ngambi ngasintu funo chitegera Museveni umuntu wako umuyita yali mpise na ngama ntio mwa mutabani wange bakubaye nino kukiriza mukukuniya mu ma ayuma ayuma sijja kweli sijja kogera na mukodomi wabo mukodomi wabo na muwabira munsozi kama mukube bamalewo kali chenkugamba nti ne Kenya bwetu ose abalonzi kasoma lo batusa Neba kugamba nambe mtu jikanya na uji chusa. Yes. Intention hiyo ya badishi. Omukazi, obadu ya gara mure pinga. Kakati na kubateke nuguwa. Omusababi ya bulu unji. Force. No, omukwani. Mbabi ya wede. Elejo vola banti yono omuko. Na kama kake zunza lue kataba ni kakajiji. We are in danger. Kubanga biba sokola. Situ yi zabire kaka. Susambana ni vini kasokola ni kasokola. Na yeba jaku yikamuru utroba. Baka sajabu. Basi ya kufambile kubekuti. Kuwanga biwa sokoli. Utambula na biwa nukulezi. Kani yavu hidi hospitals. Kusobola. Urabe chena tete kari kachuwambi. Kachitire mwabandu. Chine cha best. Nimbulama. Uyo. Umulenze bili kui internet. Bili mu. Mze manyi vayina pressure. Mumuyite. Mumunyigiriza ya kanjafu wale. Nja kusime biwa lono. Wakiriza. Nja kusime biwa lono. Na ruzi ingad. Yada kuangali miya keme. Na yusuri ugele kona mkodomi wa Museveni lwagogo. Echu wachimala. Techisobo ka. Kuba ebiraka mu mpale nsima ebyoloni anjoze nnyo abaana ne batasoma manye bamutunuulira ye nga manyaja kumpangula how can this man who sleeps in the zanad have not only humiliated you have defeated you have stripped you naked before the international community everybody knows what you do you are a permanent embarrassment the first family and our country's image ndi gomukaga kwosokola abantu Uyo wedi yigalisi awa mumaze sijjo kugerana yi wa mumaze ejoko kaliba fomu ke munyoma kaliba fomu ke munyoma omanya abasajja basiwa abo mucharo chebakola akwata mukazi wenu omusajja omulala he atonda ekibanja kyakuli wata muguze aba muguze ono sino ke mwagala tabijja kuva ku internet they will haunt him his children and other generation no rufiruko hi banzite Bahatu bacha akusi. Na bako lile miaka 15 with the dedication. Mange ni bamukuba. Ninoko kizo mkani imu. Seta zituwa limirundi yena. Na mula bie nga agama. Huka ntoko tujibu. Wabi wajja yogereri nye limo. Besa simbuli. Iii. Na yogereri nye liye. Nesu muwebaze. Ntiru waboko ya kutumia. Ba! Bila wesasi. Na hito likuba mwa bacha amu. Tetu genda. Ako kagula batu mubanziti. Ako katibani kakajiji. Nekatu umwana. Ngate kaja kweba kanumufu. Nono na mugambi. Nti muganda nga botale tasente za nga wazitwala. Emporo kumejezi chima. Ejo gende uwe ya samenti chimie sente za amiru ndi muru nyankole. Ejo kuliyo na. Nino jamu jamu. Kaza abike mipira. Ze nakiza na firu. Miaka kumi. Mbubali indalwe ndi ogera na ye. Ali indalwa na ja. How can it be? Edogo tedi na kweli. Edogo tedi manyu status. Edogo tedi manyu.
Bila atimu mbaya kato kutegeza abantu ngaba with stand up. Abata manyidoka abali yoga. Mukbe kubaya yeye nyini uyu wamanyi. Mpano mwavualize. Mpano wakuta. Mukokota mfuire mukokota ya vualize. Nabule na kajiko mnyumba. Nabule na jiri se mumuebilevu. Uchamunia, Amiri anze mweko kula namu, namu mweko kule. Yavale chirimando jimutamanyi ne mjini yamu. Mkwana anio, yodio, mkwana liyale uzatia, ajaku ni yamu ngabo yane ambakadaka. Ngabo hane yamu baani, nze toso, nze ndi madwa. Nginda wafi mwusozi ni nkaba, nze sika abako. Usuro kuga. Bagenda kumuka mwala, nsula nkuga. Bagenda kumuka mwala, nge vienda vye mbuzi. Nkuburidi. Bagenda kumukamalira dala abwele mudala kati ali ku jama jama nzikubi agenda college so what is going to do this party ayinzo kunzita naye bwanzita family gwa bwanzita the whole of family mwava will be wiped out katukuli joko lyo mulizo ndu mujiru mun aje kuno kuniyanga kubantu no banyalamu nze mulaba bamundaga ngali mukagali kabalema ngakubidwe bigenge Mvuzi zimunubi ne kulimi ngaje wafe muruwe singe wafe waka azoko tekula njokoli njokoli diani dekoli mugundi kakati that's the situation timayega damolaji college ajizeyo ekyoku inemba gamba ne saba seje kabaka situation yetu kitu kinti has abdicated yes akolechi ya umule ekyo tichite ngaba ngaba katoje bakiriza pape ms emeritus emeritus ekyokubiri ndi In Uganda, Banu, Balooza, Biakuba, Sairoza, Obote ziyakola, Abayita lizibakola, temuli kantu. Nemu sebe ni agenda agamba abantu mbuwe biyaji, government yote inaji. Teinachi aji. Oba, amini, ya ina mafuta gamiezi mukaga. Neka kati nsalo ya Kenya, buwebanzi gali. Tu, kumanyi getu ina muhozi ya agamba, mundaku muna kumbanyi ingiti Nairobi. Yes. Obaba okezemba se ya fe. Kati abantu bafibagenda kudukira aba citizens. Abantu bayina je banadukira. Let us send commandos to Kenya. Abantu bakomewo. Hey. Yee. Tusindikire bakomanda abafari. Ya bafi. Aba America singaba atusedda. Yee. Why do you rescue Somalis? Why do you create peace? Export peace in South Sudan. When your people are being sicked in Kenya. Katwandi sindise bakomanda abanyo. Abasajja bawo. Atebe isije nga bamukwatide yo. Yes, abasajja bawo nombe wunya. Mbanu, abataina plan mtu okuja ko abana umuko niki nikizunza lutwe. Bate sakuba kusokola abantu wali kirala. From money you have to even. Yo mtu wewe kwa nako muri kukuba kuba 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 kuba. Nimbono, nimbono, nimbono. Obaka sajja ko banange. Obaka apa mu chikachi akasajja ko ka. Akali akana atibasi sinkanada tebera byikati tumwebaze no mukobala bakanada zembadde manyi tebera byo wa government da wana bakanada no rutirwa ko lukansokoza kasita abaganda baganti lugoluganyi engenyenyi tumanyi mbuzi nti bajiwunga yeri abuli ya ekyamu niesa ko Emmanuel naji ni yako. Emmanuel mkubia miaka 10 ye. Yalo zambwa ndo nako ndi ogera kana. Tosobola. Ndi ogera kona yi. Kakati twete gikere. Yes. Sukari ajja kubola. Echi kati era mu mugenda ku exporting. Ku exporting sukari wanagweo. Kubanga Kenya tosubira Kenya kuterera kati. Inzo kubanga tenda bakuterera. Kubanga wote garanti la ira ya kirimu. La ira inzo kubanga omulimu gwa African Union gwako zeje. Gwa fudde. Tacha chifunye. Chikwete. Chovula nze mba gamba. Ndi Museveni ankoze bine muhoze ankoze bubi. Muhoze obutajja. Yu Museveni. Ni yu subula. Museveni ni yaka janji. Ngaba tuwakanyiza. Kumi. Ngaba tuwakanyiza. Museveni na kiza ni banyigiriza ni nyaba na hata muwakana. Kuba aloza nti banyigiriza. Ntisa ni mkodumiwe chita genda kumina. Tuwakanyiza okugenda wa Bobi Wine. Echo tuwachimaze. Mze mkuboride. Tibiri habili mumukaka yes. Yeziri tuwagu. Aha. Na yani kubatanie. Bavwe kwa basanya. Olaba negundi.